Abalabi bange abalungi aba Celeb Jazz with King Smith, olunaku olwaleero nina essanyu okubategeeza nti nno nkomyewo omukyala Bbiira, maama eyazaala Zolo, nabatuusako story ye emabega wali, era nga embeera mbi nnyo. Twagala okubebaza muno akaseera kano akatono ke mulabidde story eno, mwavudde ate ne musobola okuba nga mudduukirira omukyala ono, era nga olwo leero tuzze tumutuuseeko obuyambi obwo obutinitini bwe bwavuddeyo ne muba nga ate tukuŋŋaanya ne mutuweereza okulaba muno tubumutuusaako. So essanyu lingi, munzikirize neeyongereyo, naye nga tekitegeeza muno omukyala ono yavudde yafunye obuyambi bwonna bwonna bwonna. Nedda, omukyala ono akyayetaaga obuyambi bungi nnyo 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 nnyo, naye nga twabagamba muno ffe wano obuyambi bwonna obujja ate bwe tukomawo ne tuteeta eri omuntu oyo gwe bamuyambye ne tubatuusaako obubaka mu bujjuvu. So munzikirize nga njagala osooka okwebaliza ddala maama Katamba sinziira e UK okuba nga yavuddeyo n'adduukirira omukyala ono. Nja kubasaba vidiyo eno w'oziraba gisharinge ate osobole okulaba munno okola ki etambula okuba nga etuuka ku bantu ab'enjawulo. So munengeko tugende tumulabeko, tumubuuzeeko, tusobole omutuusaako obuyambi obwamuweereddwa. We wano wennyini nnyini ku kazigo ke wapangisa, era nga w'omulaba omukyalo ono n'abaana be, omuwuno wano, omulala wuuli wali ne Zolo oba atategera bulungi ali munda. Ono ye tatwagala nnyo, kyova tumutukako akaaba. Twabatuusako emboozi y'omukyalo ono n'atunyumiza nga bw'asomba amazzi ku kyalo, ng'omusajja bwe yamuddukako ng'agamba ye tazaala baana batategeera bulungi oba baana balina kikyamu ku bwongo. So naku leero tukomyewo sooka nga tumutuusaako obuyambi, asobole n'okwebaza n'okwongera otubuulira ebintu byakyetaaga okuba nga tumuyambako. Maama, osiibye otya? Bulungi ssebo, sibyotandise. Bulungi maama, gyebaleko nange okukusanga. Kale bitambula bitya ewaka wano? Webityo webityo. Mpola mpola. Kale mutuyungeko tuyingire munda mu nnyumba, tweyongereyo n'emboozi yaffe ey'olunaku olwaleero. Wano mu kazigo omukyalo ono, mukyala Bbira w'abeera n'abaana be, omu atategeera bulungi n'ono omuto, n'omulala ali wabweru ali mu kwoza ebintu. Mukyala Bbira, nga bwe twakola puroguraamu eno, wavuddeyo omukyala muzira kisa okuva mu ggwanga ly'e UK, maama Katamba, n'abaako ko akantu akatono katusindika ne tugamba katukakuleetere, era nga yakasindise kasobola okuba nga kakuyambako mu nsonga za rent. Yakuweerezaayo 20,000, era nga ze njagala okukukwasa osobole omwebaza. Gyeze zino 20,000 gye yatuweereza. Giigino yagambye muno osasuleko ko rent, kubanga wali ogambye bakubanja emyezi emeka? 6. Tweyanziza nnyo, tweyanziza nnyo nyabo, tusanyuse nnyo. Katonda kuwa omukisa gyeri eyo. Sooka obalemuko mu ssente ze zo zi 20,000 egyo, 10, 15, 20, gyegyo ezo ziri zimeka? 20. Mwebale ddala, Katonda abawe obwegazi. Mwebale tulabirira ffe abanaku bali eno. Kati buyambi ki bwokyetaaga? Rent kati tusasuddeko emyezi 3, si kyo? Kati wasigaddeyo emyezi emeka? Wasigaddeyo emyezi 3 kati. Gyali emyezi 6. Wasigaddeyo 3. Kati njagala otunule mu kamera awo oyongere okusaba abakulaba wabulye n'ebirala ebintu bye weetaaga okuyambako ewaka wano, so that basobola okuvaayo ne bayongera okukuyamba. Nsaba mukunyambako, nina ekizibu, sirina simu. Ono wendi sirina kyendina, sisobola bawuli abatusako obuyambi, sirina wensobola obubafunako kubanga sirina simu. Badde basaba munonyere bagikasimu 20,000 oba 3. Ate ebyensula byo nabyo nyawe? Ebyesula byo tewali, tetuli bubi. Kale tunula mu kamera obasabe bakuyambe, buli muntu yenna akola, buli nakazadde. Buli muntu yenna ndaba, tosaba yenna aliyo anyambe nga bwe munyambye kati. Katonda abawe omukisa yonna gye muli, era abawe obwagazi kwagala abantu. Kale yoyo mukyala Bbiira eyazaala omwana ono, era nja kukusaba gwe nenaatula ku puroguramu yaffe wano embeera wano ku mukutu gwaffe Sebjaz. Enamba ey'okuyitako okuyamba abantu bano eri 0755 31 17 31, 0755 31 17 31. Osobola okuba nga otuusa obuyambi bwonna bwonna, ow'ekikumi, ow'ebibiri, tujja kuba tubutuusa eri abantu bano, tusobola okuba nga tukyusa obulamu bwabwe. Nga bwe naggamba, mu nnyumba ebabeera babadde babanja emyezi 6, nga tusasuddeko emyezi 3 n'okuyamba obaguleko ku kyokulya. Abaana tebalina kyakulya, ew'okusula ensula mbi ng'emwalaba, obufaliso bwonna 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 bukekete. Ate engeri yonna gy'oba osobodde, tujja kuba tweyanza nnyo. Amannya nze Shadik Smith. Mwebale nnyo okutulaba, tukwatagane ate oluddako. Mukyala Maureen weebale, maama Katamba weebale, n'abasigadde mwenna mwenna mwenona abavaayo okudduukira abantu bano mu mawanga ag'enjawulo, mwebale nnyo, mwebale ddala. Mukama batuweera omukisa.